ensonga za kusala mbalu. Bobi Wine akkiriza bannange. Bobi Wine gwe muli mu kulaba mu bifaananyi ali ne kabaka naye obuzibu simanyi taito z'abantu bakabaka abasigadde nga bayita naye ali ne kabaka w'embaale neera ye His Royal Highness Owelukosi Jude Mike Mudoma gwali naye naye nga tetunagenda mu nsonga zirimu makulu. waliwo ekifaananyi kyendabye ekya Eddie Mutwe munansonyiwa ngenda kuddayo ku story naye waliwo ekifaananyi kyendabye ekya Eddie Mutwe nkindeetera okulowooleza ddala nti Eddie Mutwe musajja omutuufu alina okukuuma pulezidenti w'ekibiina kya National Unity Platform Bobi Wine yamubodegaadinga okuviira ddala ng'akyali muyimbi wuuyo n'ayingira parliament ng'ali MP paka kati akyamubodegaadinga neera nga bodegaadi omusufu. Bobi Wine ali munda mu office naye Eddie Mutwe amukuumira waniino wabweru mu ddinisa kati sinika amanyi wadde ali munda mu kizimbe. Bobi Wine wayingira mu kizimbe nga kya floors ndowooza 300. Eddie Mutwe abeera wano wansi mu parking naye ng'amukuuma amakulu mu kyo security ebeera gulugulu gwe sooka otunuulira ekifaananyi omukulu ali munda naye Eddie Mutwe neera anoonya wali eddinisa okumpi wano okubeera ng'azigira Bobi Wine tamuva ku site tamuva. Nkugambye nga bodegaadi omutuufu omuntu gw'okuuma talina kukuva mu maaso wadde ofiisi gye bali baganyeyo kale abantu abangi ab'ebitiibwa artist yajja sigala ku ddinisa ajja mu bodegaadingirawo ku ddinisa kati gwe kolawo ensasagge. Actually katugende mu bintu ebiri serious. Bobi Wine bambi yeegasse n'akyalirako bw'atyo kabaka w'abantu ab'embaale era bw'ati engeri y'omukolo gw'embalu gye guli okumpi okubeera nga gutandika. Bobi Wine akutte mu ggwanika bannange n'ekigambo ekyo nakyo kizibu kukyogera mu ngeri oba lwaki bagiyita ggwanika. Eggwanika mbu treasure bagiyita batya gye batereka ssente azin mu luzungu eggwanika ajjeeyo kaakasente mu ggwanika lya National Unity Platform bannange kiwulikika fane. Eggwanika lya National Unity Platform akutte n'ajjayo akasente era bw'atyo n'akawaayo kasobole okubeera nga kateekateeka omukolo ogugenda okwibindabindaawo mu maaso ogw'okubeera nga abantu bano bagenda sala embalu naye abadde basanyufu nnyo okurecevinga Bobi Wine ne tuli abatwalidde okubeera nga abasapootinze mu mukolo gwa festival imbalu festival egenda okubeera nga egenda mu maaso. Kyokka ebyo bigenza okubeerawo ebityo nga olunaku olwaleero ennaku z'omwezi nga 31 omwezi ogw'omusanvu nga ne kabaka Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda lwemaze emyaka 31 ennaku z'olwaleero nga 31 Ssaabasajja Kabaka amaze emyaka 31 ng'alamula ku Nnamulondo ye neera Bobi Wine neera olwaleero atutte omukisa ogwo okutegeeza Obuganda n'okuyozayoza Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda olw'okutuuka ku kkula erifaanaganako bwe lityo. Celebrations zonna nga zigenda okugenda mu maaso wano ku SMX Media ngenda beera nzibatuusaako bulungi nnyo nnyinda kyonna okola subscribing nga notification bell ebisigadde obitulekere.